الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم amatenda amalungi era nga majjuvu ga Allah tumusaba okusaasira n'emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuza okusookera ddala tumwebaza Allah atusobosezza okubeera nti tutambuza omusomo gwaffe guno okutuuka we tutuuse olwaleero oba we tugutuusizza olwaleero. Mukimanyi bulungi nnyo nti gye twagutandikira gye guvudde wala nnyo nga tukuviira ddala mu kwetukuza mpaka we tutuuse ne tulaba esswala ne tugiyimirizaawo neggwa. Oluvannyuma musomo gwaffe ogusembyeyo twalaba azikaari ezisomwa baada swala era kyensuubira nti ffenna twazitegeera bulungi nnyo era ze tutamanyi mbasaba mugende mu maaso n'okubeera nga muzeyigiriza. Nabagamba azikaari ezo nga bwe nazisoma zisangibwa mu kitabo ekiyitibwa Husnul Muslim. Bw'oba osomye ku peegi ya 46 n'osomera ddala mpaka ku peegi ya 51 nga kyamumanyi ayitibwa Said ibn Wahfi al-Qahtwan, ojja kubeera nga ofuna azikaari ezo nga bwe nazibawa era nga beera ng'ofaayo okulaba nti oziyiga era ozikozesenga buli luvannyuma lw'esswala. Wa barakallahu fiikum. Era mpozzi n'abasuubiza okudda nga tutangaaza awamu n'okugolera ensobi zo nnyingi ezikolebwa oluvannyuma lw'okutoola salaamu. Nga kyengenda okusookera ddala nakyo, tova mu kifo ng'esswala yaakaggwa okuggyako nga imaamu amaze okukutunuulira. Tovanga mu kifo ng'esswala yaakaggwa, amakulu tova mu kifo ng'esswala yaakaggwa okuggyako nga imaamu amaze okukutunuulira. Twagamba nti oluvannyuma lw'okutoola salaamu tuleeta azikaari ne tugamba nti Allahu akbar, ne tweta astaghfirullah emirundi 3, ne tugamba nti Allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Oluvannyuma lw'ebigambo ebyo twalaba nti imaamu akyuka n'atunula oba n'atunuulira babadde asaaza. N'olwekyo mu kaseera ako tugamba nti esswala bw'eba yaakaggwa nga tetunnaleeta azikaari, tokyuka kutunuulira, tokyuka tova mu swala kufuluma okuggyako nga imaamu akyuse n'abeera nga atunuulira babadde asaaza. Amakulu nti imaamu bw'atoola salaamu si kirungi kukyuka mangu n'ova mu kibla. Mu ngeri y'emu imaamu takkirizibwa kulwawo nga tannakyuka. Ku nsonga y'emu n'omugoberezi takkirizibwa kusooka imaamu we kuva mu kibla, wabula alinda imaamu we n'akyuka naye n'alyoka akyuka. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti bw'osoma mu Sahih Muslim namba 426, omubaka sallallahu alayhi wasallam yagamba nti abange mmwe abantu, mazima ddala nze imaamu wammwe, mazima ddala nze imaamu wammwe, temunsookanga okukutama wadde okuvunnama wadde okuyimuka okugenda waggulu wadde okunsooka okukyuka oba okuva we tusaalidde. Bw'atyo omubaka sallallahu alayhi wasallam bwe yagamba. Bagambye soma Sahih Muslim namba 426. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba abantu bonna, yagamba abange mmwe abantu, mazima ddala nze imaamu wammwe, temunsookanga okukutama wadde okuvunnama wadde okuyimuka okugenda waggulu wadde okunsooka okukyuka oba okuva we tusaalidde. Ategeeza okukyuka n'ova mu kibla nga imaamu tannakyuka kubatunuulira. Ate Sheikh Ibn Taymiyyah ku nsonga eno yagamba nti kigwanidde omugoberezi obutava waasaalidde okuggyako nga imaamu we amaze okuva waasaalidde, amakulu n'akyuka n'ava mu kibla. Era tekigwanidde imaamu kutuula bbanga ddene oluvannyuma lwa salaamu ng'ayolekedde ekibla okuggyako atuula ekigero omuntu wagambira nti astaghfirullah emirundi 3, Allahumma anta as-salam wa minka as-salam
tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Ebyo bwe biggwa imaamu akyuka n'ava mu kibula. Kati imaamu bw'akyuka olwo nno omugoberezi naye aba wa ddembe okuyimuka bw'aba ayagadde. Ate n'oyo aba ayagadde okusigala ng'atendereza Allah naye wa ddembe okusigala ng'atudde. Ebyo nno biri mu kitabo kye Al-Fatawa bw'oba osomye omulyango ogwa 22 ku namba 505. Ku namba 505 ebyo ebigambo bya Sheikh Ibn Taymiyyah. Tusaba Allah musaafire. Ekigambo oba ekyokubiri okusoma oba okuleeta tasbih n'engalo. Okusoma oba okuleeta tasbih n'engalo. Nga bwe tuba tuleeta obulaadi amakulu nga tuleeta tasbih, okutendereza kuba kwa ngalo. Okutendereza kuba kwa ngalo ng'okozesa omukono ogwa ddyo. So si tasbih, tasbih. Sahaba ayitibwa Abdallah ibn Amr yagamba nti nalaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'atendereza Allah. Amakulu ng'aleeta obulaadi n'omukono gwe ogwa ddyo. Buno obujulizi buli mu As-Sunnanul Kubra omulyango ogwokubiri namba 253. Ate ye kennyini Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'alagira nga bw'agamba nti hadithi eno mpanvu naye ekitundu kyenjagalamu wagambira nti mukozese na biseera bya ngalo z'omukono gwammwe ogwa ddyo nga mutendereza Allah oba okuleeta obulaadi, kuba zijja kubuuzibwa ate zijja kwatula. Ebyo nno osobola okusoma mu Abi Dawud namba 1501 oba mu Sahihul Jami'u As-Saghir namba 1487. N'olwekyo baganda bange amazima gali nti okusoma obulaadi kuba kwa ngalo so si tasbih. Era ekisingako obulungi kuleka ntasbihi. Abamu kubamanyi abaalaga obukyamu bw'okukozesa entasbihi ng'atendereza ye Sheikh Ibn Baz mu kitabo kya Al-Fatawa omulyango ogusooka ku namba 76 oba Sheikh Albani mu kitabo Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa bw'osoma omulyango ogusooka ku namba 117. N'olwekyo barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Suubira nti ensonga eyo etegerekese bulungi. Ekyokusatu okuvunnamayo oluvunnama oluvannyuma lw'esswala n'olusabiramu si kituufu. Nkiddamu, okuvunnamayo oluvunnama oluvannyuma lw'esswala n'olusabiramu si kituufu. Baganda baffe abamu esswala bweggwa bavunnamayo oluvunnama ne balusabiramu ng'ensonga abamu gye bawa eri nti omuntu bw'aba ng'asaala ebiseera ebimu ebirowoozo bye biba oba biwaba n'alowooza ebintu ebirala. Kale oluvunnama olwo mbuluzibwa obuntuntu obutonotono ng'ekyokwerabira n'olowooza ebintu ebirala ebitali mu sswala. Naye abamanyi nga Abu Shama Al-Izzu ibn Abdussalam n'abalala bagamba nti oluvunnama bwe lutyo si lutuufu, wabula luzuule buzuuzi bid'a. Kuba envunnama ezivunaanwa ebweru w'esswala ziba za nsonga ng'okwerabira gye tumanyi obulungi nga sujudu sahawi, olw'okwebaza Allah sujudu shukur, n'olw'okusoma Qur'ani sujudu tilaawa. Naye oluvunnama lwonna olutali mu ezo ebweru w'esswala kuba kuzuula mu ddiini eba bid'a ate nga tekikkirizibwa. Ago gabadde makulu naye ng'ebigambo byennyini bisange mu Al-Baythu ojja bisanga mu Al-Baythu fi inkaril bid'a bw'osoma ku peji ya 57 ne 58. Al-Baythu fi inkaril bid'a
lyerinnya ly'ekitabo ekyo Al-Baithu fi Inkaril Bid'a. Soma ku peegi ya 507 mpaka ku 58. Naam, ekirala okuleeta obulaadi tasbih n'okusoma eddua oba okwesabira buli luvannyuma lw'esswala mu lwatu ate nga kwawamu amakulu kirindi si njigiriza ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Enkola eriwo naddala wano mu Uganda ey'okusoma obulaadi awamu ne imaamu n'okusoma eddua nga abagoberezi bwe baddamu nti amin mu lwatu buli luvannyuma lw'esswala, era eno si enjigiriza ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Bamasheha abakoze omulimu gw'okulwanyisa bid'a eno Allah basasula empeera. Enkola eno esinga kubaawo buli luvannyuma lw'esswala 5 naye nga abamanyi bangi bagivumirira. Mu bo mulimu An-Nawawi, omu ku baali mu nsomesa oba mu madhhabu ya Imam Shafi, Shatibi, Ibn Batwal, Ibn al-Qayyim, Muhammad Rashid Ridwa, abo bonna balaga mu bitabo byabwe nti enkola eno nkyamu era nzuule. Buli twogera ku kintu ekizuule tutegeeza bid'a. Naye olw'okufunza ensonga kuba bonna siyinza kwogera buli omu kye yayogera, nja kujjayo ku bimu ku bigambo by'abamu ku nsonga eno era bagamba bwe bati. Kantandike ne Imam Shatibi yagamba nti Nabbi sallallahu alayhi wasallam yalinga tasoma dduwa na kutendereza Allah mu lwatu buli luvannyuma lwa swala, ng'oggyeko okubanga yalinga asomesa abantu amakulu basahaba, kuba singa ekyo yalinga akikola ebbanga lyonna era ng'akikola mu lwatu ye yalibadde enjigiriza ye oba ye yalibadde sunna. Ebyo nno biri mu kitabo Itiswam. Nsomyeko ebyo naye ng'ebigambo byeyongerayo mu maaso, naye ng'ojja bisanga mu kitabo kiyitibwa Itiswam bw'osoma omulyango ogusooka ku peegi 351. Nzizaako Imaamu Nawawi ye yagamba nti ebigambo bingi naye ngenda kulondamu. Wagambira nti ekigambo ekyasalibwawo abamanyi era nga kye kituufu kiri nti imaamu n'omugoberezi batendereza mu kyama okuggyako bwe kibanga kyetaagisa kuyigiriza, olw'okwatula si kubi. Ebyo nno biri mu Bukhari, soma omulyango ogwokubiri namba 326 mu kitabo ekyo ekya Fathul Bari. Nzizaako ebigambo ebya Ibn al-Qayyim. Yagamba nti naye okusaba oluvannyuma lwa salaamu ng'oyolekedde ekibula gwe imaamu oba omugoberezi, eyo tebeerangako njigiriza ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Okutuusa ebigambo ebyo gye bikoma. Naye enkola eno okujaawulira n'ekolwa ku lwa swala ya subuhi ne asiri, ekyo nakyo takikolangako ye wadde sahaba yenna, era takiragirangako abantu ba kibiina kye. Era okusaba okukwatagana ne swala Nabbi sallallahu alayhi wasallam yakukoleranga mu swala, era yakulagira kukukolera oba kukola mu swala, ng'ekyo nno kyekituukaganira ddala n'embeera y'omusaaze, kuba omusaaze aba ayolekedde Allah we ng'ayogera naye ebbanga ly'amala ng'ali mu swala. Naye omusaaze bw'atoola salaamu okwogera ne Allah kuba kukutuseewo, okutuusa ebigambo ebyo gye bikoma. Kati butyo omusaaze bw'aleka n'asobola okusaba Allah mu kiseera ng'ekyo, tewali kubuusabuusa nti mazima embeera y'okumusaba ng'akyali mu swala yesinga obulungi eri omusaaze. Ebyo nno ebigambo ojja bisiŋŋaana bigambo bya Ibn al-Qayyim, bisiŋŋaane mu Zaadul Mi'aad, osome omulyango ogusooka ku peegi 257 mpaka ku peegi 258. Enkola eno ezingiramu n'enkola emanyiddwa ennyo mu mwezi gwa Ramadan mu kusitula amaloboozi gaffe buli lwe tumalako eraaka 2 eza Taraweeh nga tuddamu oluvannyuma lwa imaamu
kale n'olwekyo tukolera maadhaani amakulu mu kusitula amaloboozi gaffe buli we tumalako eraako ebbiri eza taraweya nga tuddamu oluvannyuma lwa imaamu. Kale tukole nga nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yakolanga. Obulaadi buba wa ddoboozi saamu saamu oba kaama, ate nga buli omu abuleeta yekka so si kirindi. N'edduwa bwe zityo bwe zibeera, wabula bwe kiba nga kikoleddwako olw'olumu nga si yembeera naddala nga temukikoledde mu kibinja, si kikyamu. Wallahu alam. Yongera n'okusoma ku fiqhul ibadat ku peegi ey'ekikumi 45. Ku peegi ey'ekikumi 45. Naam, ekirala okukwatagana mu ngalo oluvannyuma lwa salaamu. Waliwo enkola mugimu mu mizikiti ng'abasiraamu buli we bamala okusaala n'okutendereza Allah bakwatagana mu ngalo. Oluusi ne bongerezaako ebigambo ng'okusaalira nabbi sallallahu alaihi wasallam naddala buli luvannyuma lw'esswala eya jjuma. Enkola eno teyalibadde enkyamu, naye ekigireetera okuba enkyamu kwe kufuuka akalombolombo k'abasiraamu. Tebasobola kuva mu muzikiti okuggyako nga buli omu alinze n'akwata munne mu ngalo. Ekyo nno kirowoozesa n'abantu nti yandiba enjigiriza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kituufu nabbi sallallahu alaihi wasallam yasomesa okukwata musiraamu munno mu ngalo, naye talagirangako nti kibaawo buli luvannyuma lw'esswala zino oba zino. Sheikh Albani yagamba nti naye okukwatagana mu ngalo oluvannyuma lw'esswala tekiri mu kubuusabuusa kintu kizuule, amakulu kubuusabuusa bid'a. Okuggyako ng'okukwatagana mu ngalo kubaddewo ku bantu babiri ababadde tebannaba kusinkana, olwo neeba enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam eba efuuse sunna. Ng'ebigambo ebyo ojja bisanga mu silsilatul ahadith as-sahiha ku mulyango ogusooka namba 23. Nga nekiddako omuntu asaala atwalirwa salaamu era bw'agitoolerwa agiddamu atya. Songa eno ngenda gigaziyamukko katono, nja kubasaba munsonyiwe kubanga waliwo ebibuuzo ebibuuzibwa ku nsonga eno. Ebiseera ebimu ebibuuzo bibuuzibwa ne sibiddamu mu kiseera ekyo, naye ngezaako okola nti mbinootinga bwe mba nsome, naddala bwe tulaba ndaba nti ebibuuzo bino nentegeka omusomo nembeera nga mbyatulira oba mbyanukuliramu, lwakuba simanyi nti oba abantu batwala obuvunaanyizibwa ne bawuliriza emisomo egyo. Wa barakallahu fiikum. Naye kati ku nsonga eno ngenda gigaziyamukko. Ekibuuzo kiri nti ngireese mu ngeri ya kibuuzo naye nga ngenda kinnyonnyola. Omuntu asaala atoolerwa salaamu era bw'agitoolerwa agiddamu atya? Ensonga y'okutolera omuntu asaala salaamu, baganda baffe abamu bagiwakanya mu ngeri y'okugivumirira, naye nga mu butuufu balwanyisa njigiriza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Abamu bagiwakanya lwa butamanya, ate abalala lwa bigendererwa byabwe, naye enkola eno ey'okutolera omuntu asaala salaamu n'okugiddamu yaliwo mu bulamu bwa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Tukisanga nga sahaba ayitibwa Bilal, sahaba munne ayitibwa Abdallah yamubuuza nti nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe bamutoleranga salaamu ng'asaala walaba agiddamu atya? Bilal n'addamu nti bw'ati, nayanjuluza ekibatu kye n'akitunuza wansi okutuusa ebigambo ebyo gye bikoma. Naye ng'okubifuna obulungi ojja kusoma mu Sunan Abi Dawud ku nnamba 927 oba osome mu silsilatul ahadith as-sahiha ku nnamba 1085. Eyo nno ye hadithi ya salaamu, naye baganda baffe abamu bagezaako okwewa obuzibu obw'okunnyonnyola hadithi mu makulu agatali gaayo. Abamu ku bamanyi abaatusooka abategeera obulungi hadithi eyo bagamba bwe bati,
asooka ngenda kuwaayo abantu 5 oba abamanyi 5 kampeyo 4 olw'obufunze bw'obudde kampeyo 4 asooka ngenda kutandika ne Ibn Qudama yagamba nti addamu salaamu omusaaze nga bagimutooledde nakulaza era ne Imam Maliki bw'agamba ne Imam Shafi ne Ishaq ne Abi Thawri bwe batyo bwe bagamba addamu salaamu oba omusaaze nga bagimutooledde nakulaza yonno owokubiri Imam Ahmad yagamba nti Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yabanga asaala ne bamutoolera salaamu ng'agiddamu nakulaza. Imam Nawawi yemanyi owokusatu ye yagamba nti kirungi okuddamu salaamu ng'osaala nakulaza era bw'atyo Imam Shafi naye bw'atyo bw'agamba wamu n'abamanyi bangi. Soma Sahih Muslim mulyango gw'okutaano osome ku namba 27 nga nsembyayo omumanyi ayitibwa Al-Hafiz naye bw'atyo bw'agamba nti salaamu eddibwamu ng'osaala nakulaza. Ebyo nno ojja bisanga mu Fathul Bari ekyakakasibwa Sheikh Ibn Baz ku mulyango ogwokusatu ku namba 87. Mpozi okwongera okutereeza ensobi ku nsonga eno baganda baffe abamu bwe babanga bayingira mu muzikiti olw'okuba tuyigiriza salaamu ate edduwa eyingira mu muzikiti bannaffe abamu baagivaako dda olw'okuba batoola salaamu. Ekyo nno kikyamu. Soma edduwa y'okuyingira mu muzikiti ate bw'omala toola salaamu. Mu ngeri y'emu toola salaamu mu ddoboozi erikakkamu. Si tteeka nti oteekwa okuwuliza buli abeera mu muzikiti. Naam. Katutunulye ekirala eky'okwekoloza ng'osaala. Nsuubira ensonga eno etegerekese bulungi eya salaamu. Wa barakallahu fiikum. Katulabe ensonga y'okwekoloza ng'osaala. Baganda baffe abamu bwe babanga basaala bwe baba baagala okumanyisa omuntu nti basaala beekoloza oba bwe babanga baagala basange imaamu ku maviivi nga tannakutaamulukuka kuva ku maviivi nga beekoloza, eno nsobi kuba tebangako njigiriza Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi esomesebwa ku nsonga eno nfu tunulako mu Al-Mughni otulabe omulyango ogusooka ku peegi y'ensanvu. Naye okukolola okw'obulwadde okwo tekulina mutawaana. Mpozi ensobi endala ezikolebwa ba imaamu n'omugoberezi nazo katuzitunulemu insha Allah mu buddakiika buno obusigaddeyo. Katulabe ensobi endala ezikolebwa ba imaamu n'abagoberezi. Waliwo ensobi ze tukola abamu ku ba imaamu ate endala ziba za bagoberezi era tugenda kuziraga mu nsonga zino wammanga nga tugenda kusooka neza imaamu. Ensobi ba imaamu ze bakola, ensobi z'aba imaamu ze bakola mu swala. Insha Allah kankome wano tujja kutandikira awo tulabe ensobi z'aba imaamu kubanga nnyingi tuyinza obutasobola kuzimalayo olw'obufunze bw'obudde. Katukome wano tujja kutandikira awo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amatenda malungi ranga majjuvu ga Allah tumusaba asookusaasira n'emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Abaddu ba Allah tuli mu nnaku ez'okugezesa nga zirimu okubeera nti tuzaaza abaddu ba Allah bangi bazaaza ne batakoma okwo ne bongerako n'okubeera nti bamuvuma
mu ngeri y'okubeera nti bavuma omwaka gwe tuyiseemu. N'olwekyo embeera yonna yonna tusaba Allah abeere nga agitutaasa. Ekyennaku nti muffe ffennyini abasiraamu mulimu abantu abettanira ennaku ezo ne tubeera nti twetaba mu bikujjuko byazo ebikolebwa mu zo ne twerabira nti Allah singa akugezesa n'abeera nga akujjulirira mu mbeera eyo togenda kubeera nga ofuna akalungi gy'ali. N'olw'ensonga eyo mbakubiriza tusobole okubeera nga twewala embeera ezifaanaganako bwe zityo era nga basheeha ab'enjawulo bwe bazze basomesa ku mbeera eyo kusinziira nga bweyimiridde naddala muganda waffe sheehe waffe Muhammad Quraish Mazinga. Ensonga eno azze nga aginnyonnyola okuva gye yatandikira nga beetegekera ennaku ezo. Sikyalina kitusobola kubeera nga twongerezaako kubanga ebisinga byonna nkakasa nti mubadde mubiwuliriza era nsaba Allah tuwe okubeera nga tubiteeka mu nkola oluvannyuma lw'okutegeera ebyo byonna bye tubadde tutamanyi. Mpozi nga bulijjo ebyo nga biri ku nzikiriza kubanga bikendeeza binafuya enzikiriza zaffe naddala aqiida tuba tugizannyirako so nga ate si kyekintu kye twali badde tuzannyirako kasita tudda mu ebyo. Saba Allah abeere nga atunywereza ku nzikiriza entuufu. Oluvannyuma lw'ebyo tugenda kubeera nga bulijjo era nga tweyongerayo n'omusomo gwaffe ogw'esswala newankubadde nti essaawa eno basheehe bonna buli avaayo okusoma oba okusomesa abeera ng'agenda mu maaso n'okubeera nti asomesa mu mbeera eriwo, naye ate tetusobola kubeera nti tuyimiriza omusomo gwaffe ogw'esswala kubanga esswala gumu ku mirimu omwana Adamu gy'agenda okubeera nga abalibwa bwe gulisangibwa nga omulimu ogwo yagutuukiriza aliba wakwesiima so nga ate bw'alisanga esswala ye ng'erimu obukendeevu mwattu omwana Adamu oyo agenda kubanga alabye ennaku mu maaso ga Allah. N'olw'ensonga eyo tufeeyo nnyo okulaba nti tuyiga esswala yaffe wamu n'ekyo tubeere nga tusaba Allah okubeera nti atunywereza ku nzikiriza entuufu tugende omusinkana nga tuli basiraamu abannamaddala. Omulundi ogwayita twagezaako okubeera nga tutangaaza n'okugolola ensobi ezikolebwa oluvannyuma lw'okutoola salaamu. Mu kye twakulembeza twagamba nti tova mu kifo ng'esswala yakaggwa okuggyako nga imaamu amaze okutunuulira. Awo ne tubeera nga tunnyonnyola ne tugamba ekyokubiri okusoma oba okuleeta tasbih n'engalo n'obeera nti weewala okukozesa entasbih. Ne tugamba ekyokusatu kye twalaba ne tugamba okuvunnamayo oluvannyuma oba okuvunnamayo oluvunnama oluvannyuma lw'esswala n'olusabiramu ne tugamba nti ekyo si kituufu. Ekirala kye twalaba twagamba okuleeta obunaadi oba okuleeta tasbih n'okusoma eddwa oba okwesabira buli luvannyuma lw'esswala mu lwatu ate nga kwawamu kirindi si njigiriza Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ensonga eyo twaginnyonnyola bulungi nnyo nsuubira nti buli omu yagitegeera. Ne tulaba ekirala ne tugamba nti okukwatagana mu ngalo oluvannyuma lwa salaamu. Okukwatagana mu ngalo oluvannyuma lwa salaamu. Ne tubeera nti tulaba ekyalinga eky'omukaaga omuntu asaala atoolerwa salaamu era bw'agitoolerwa agiddamu atya. Eno n'ensonga eno nayo twagigaziya kyemmanyi nti buli omu alabika yagitegeera. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu khair. Bwe twavaawo twali bakutunuulira ensobi endala ezikolebwa ba imaamu n'omugoberezi. Ensobi ezikolebwa ba imaamu n'omugoberezi era nga wetugenda okutandikira omusomo gwaffe ogw'olwaleero. Wa barakallahu fiikum. Waliwo ensobi ze tukola abamu ku ba imaamu ate endala ziba za bagoberezi era tugenda kuziraga mu nsonga zino wammanga nga tusookera wamu oba tusooka neza imaamu. Ensobi z'aba imaamu mu swala esookera ddala obutagoberera nsengeka ya ssuula za Qur'an. Ba imaamu abamu batandika okusaaza ku lwaka esooka okugeza n'asoma surat al-Lahab.
ate kulakeddako n'agenda mu suratu al-kahfi oba mu bakara. Ekyo nno si kituufu, ekyalibadde ekituufu kusooka na bakara nazzaako kahfi n'asembyayo okugeza lahabu. Mu bufunze kirungi azisengeke nga bwe zasengekebwa mu Qur'an, aleme kusooka eri mu maaso ate oluvannyuma ozzeeko egikulembedde. Ekyokubiri, okuwanvuya laaka eyokubiri okusinga eyasoose. Laaka esooka yeesaana okuba empanvuko ku yokubiri, n'eyokubiri n'eba mpanvuko okusinga ku yokusatu. Ibn al-Qayyim yagamba nti Nabbi sallallahu alayhi wasallam yalinga awanvuya laaka esooka okusinga eyokubiri okutuusa ebigambo ebyo gye bikoma, n'eng'ojja bw'oba obyetaaze osobola okubisanga mu kitabo ekiyitibwa Zadul Mi'ad omuzingo ogusooka ku nnamba 207. Nga tugenda mu maaso, ensobi eyokusatu, imaamu okusirikamu oluvannyuma lw'okusoma al-Fatiha. Imaamu okusirikamu oluvannyuma lw'okusoma al-Fatiha. Mpozi ba imaamu abamu bwe bamala okusoma al-Fatiha basirikamu mbu abagoberezi baabwe basobole okusoma al-Fatiha. Olusiriko olwo teruliiko njigiza Nabbi sallallahu alayhi wasallam ntuufu. Mpozi ensirika Nabbi sallallahu alayhi wasallam ze yasirikanga ng'ayimiridde mu ssola zaalinga bbiri. Olusooka bwe yamalanga okuleeta takbiira eggulawo esswala, olwo yalinga asomeddwa eggulawo esswala. Ate olusirika olwokubiri lwabangawo ng'agenda okukutama ku maviivi ng'amaze okusoma al-Fatiha n'essuula endala. Awo yasirikangamu olusirika olw'okuzza omukka, era olwo teyalusomerangamu kigambo kyonna, bwe yamalanga n'alyoka akutama ku maviivi. N'olwekyo omuntu yenna agamba nti imaamu asirikamu, era bw'asirikamu aba wamwaganya mugoberezi kusoma al-Fatiha aba akoze ensobi. Ensonga eno twagitangazaako mu misomo gyaffe emabega, ne tubeera nga tulaga nti omuntu alina imaamu oba omuntu alina imaamu, okusoma kwa imaamu kumumala oba kumumalira. N'olwekyo tekyetaagisa imaamu okusirika mu lusiriko olwo. Ojja kwongera okwetegereza ebigambo bino mu al-Fatawa omuzingo ogusooka ku namba 59 eya Ibn Baz oba Irwaul Galil. Osobola okusoma omuzingo ogwokubiri n'osoma okuva ku 284 mpaka ku 288. Tamamul Minna n'obeera ng'osoma ku peegi ey'e187 mpaka ku 188. Ensonga endala eyokuna oba ensobi eyokuna, ekituufu kiri nti Nabbi sallallahu alayhi wasallam teyalwangawo ng'asaaza abantu, naye ate esswala teyagisaalanga ng'alinga gwe bagoba, wabula yalinga mu makkati ng'oluusi awanvuya ate ng'olundi tawanvuya, naddala nga waliwo ensonga emuwaliriza obutawanvuya. N'olwekyo imaamu bw'aba ng'asaaza ateekeddwa okuwa abagoberezi omwaganya basobole nabo okusoma ebigambo ebisomwa buli kifo. Ku kino twongerezzaako ekigambo ekigamba nti imaamu tateekeddwa bbanga lyonna kusomanga ssuula nnyimpi zokka oba aya 2 oba 3 na kutama ku maviivi, okuggyako ng'era ezo ze zokka z'amanyi, naye bwe kitaba bwe kityo oluusi asoma ku ssuula empanvu nga bwe yali enkola ya Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Bwe tugenda ku nsobi ey'okutaano, obutasirikamu ng'ogenda okukutama ku maviivi. Ba imaamu abamu bwe bamala okusoma al-Fatiha n'essuula endala tebawumulamu, wabula bakutamirawo. Ekyo nno si kituufu. Imaamu Ahmad yagamba nti Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yabanga amaze okusoma al-Fatiha n'essuula endala nga tannakutama ku maviivi, yasirikangamu nassa ku mukka. Naye ba imaamu abasinga obungi bakola kyennyume kyekyo. Osobola okusoma mu kitabo kyennyini oba osobola okusoma mu Tamamul Minna ku peegi ey'e187 mpaka ku 188 okwongera okubeera nga onnyonnyoka ensonga eyo. Ensobi ey'omukaaga mu nsobi ezikolebwa ba imaamu mu swala, ekintu kino bannaffe oba okusoma suratul Jumu'a ku swala ya Aisha mu kiro ky'olunaku lw'Ejjuma. Okusoma suratul Jumu'a ku swala ya Aisha mu kiro ky'olunaku lw'Ejjuma
ekintu kino bannaffe abamu bakikola naye nga tekiriko njigiriza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam era kibalibwa mu bizuule oba biyite bid'a. N'olwekyo oluvannyuma lw'okulaba ensobi z'abaimaamu mu swala katulabe ensobi z'abagoberezi mu swala. Esookera ddala okukulembera imaamu mu bikolwa by'esswala. Okukulembera imaamu mu bikolwa by'esswala. Omugoberezi yenna ateekeddwa kugoberera imaamu mu bikolwa. Tateekeddwa kumusooka mu maaso. Kuba ekyo kyawukana n'enjigiriza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam egamba nti abange mmwe abantu mazima nze imaamu wammwe temunsookanga kukutama wadde okuvunnama wadde okuyimuka okuva mu kibla ng'esswala ewedde. Obuno obujulizi oyo hadith ojja gisanga mu Sahih Muslim namba 426. Hadith endala yava ku Samura bun Jundub agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti bwe mubanga musaala kimusookanga musomi wammwe oba amakulu imaamu okutama n'okuvunnama naye wabula ye yabanga abasookanga. Abasookanga. Byonna ebigambo biri mu silsilatul ahadith as-sahiha namba 1393. Ensobi ey'okubiri okugendera awamu ne imaamu. Okugendera awamu ne imaamu ekyo nakyo si kituufu kuba olwo aba si imaamu wo. Olwo aba takyali imaamu wo wa barakallahu fiikum. Ensobi ey'okusatu abaffe bw'okulembera imaamu oba bw'omuleka esswala yeefa. Abamanyi abasinga obungi bagamba nti singa osooka imaamu okuleeta takbiir eggulawo esswala oba n'omusooka okutoola salaamu esswala yo gwe omugoberezi efa. Wabula singa omusooka mu birala ebitali takbiira ne salaamu n'omulindako ye n'akusanga esswala yo tefa. Naye ng'ekyo kikyamu era ofuna omusango. Ebigambo ebyo biri mu al-qawl ojja bisanga mu al-qawl ku page 251 nga yabijja mu as-sa'il omuzingo ogusooka ku namba 272 mpaka ku namba 273. Ensobi ey'okuna okukeererwa ennyo ku imaamu. Abagobereza abamu bakeerewa kuba imaamu baabwe. Imaamu n'akuleka empagi 2 n'okusingawo. Ekyo nno kikyamu kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti mazima ddala imaamu yateekebwawo abeere ng'agobererwa. Kati nno bw'aleetanga takbiir nammwe muleetenga eyammwe, ate bw'akutamanga ku maviivi nga nammwe mukutama, ate bw'ayimukanga nga nammwe muyimuka okuva mu kutama ku maviivi. Ebyo nno ojja bisanga mu Bukhari namba 688 ne ku namba 10,113. Amakulu ga hadisi gali nti ekikolwa kyamaliriza okukola nga tannakivaamu kulaga mu kirala naawe omugoberezi kyokola. N'olwekyo tomusookanga oba tomusooka kukikola oba tolwawo kukikola nga ye akimaze. Naam, ekyokutaano okuleeta takbiir eggulawo esswala nga teweesimbye butengerera oba nga teweesimbye butengerera bwa ntoogo. Abantu abamu bwe basanga imaamu ku maviivi bakutama bukutami ne batasooka kuleeta takbiir eggulawo esswala, eyo nno nsobi kuba abamu baba baagala kufuna raatwa olwo takbiira ne bagireeta nga kutama ku maviivi. Ekituufu kiri nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti bw'obanga ogenda okusaala yimirira bulungi oyolekere ekibula oleete takbiira eggulawo esswala. Bujulizi ojja busanga mu Sunan Abi Daud namba 856. Abamanyi bonna bakikakasa nti omusaaze yenna imaamu omugoberezi n'oyo ayesaaza yekka bonna takbiira eggulawo esswala bagireeta boolekedde bulungi ekibula nga beesimbye bulungi oba nga beesimbye bulungi amakulu bwa ntoogo. Abamu ku bamanyi abakyogerako ye Ibn Qudama, Imaamu an-Nawawi, Imaamu Nawawi, Imaamu Shawkan n'abalala. Imaamu Nawawi yagamba nti omuntu yenna agenda okusaala ateekwa okuleeta takbiira eggulawo esswala ng'ayimiridde bulungi, kubanga okuyimirira tteeka, na bwe kityo
n'omugoberezi ayagala okusanga imaamu ku maviivi naye takbiira agireeta ayimiridde. Era tteeka nti ennyukuta za takbiira eggulawo esswala zonna ziteekwa okusomwa ng'ayimiridde bulungi. Singa ayatula ezimu ku nnyukuta z'ekigambo ekyo nga tali mu mbeera ya kuyimirira, esswala ye aba tagitandise. Kutuusa hadithi eyo gyekoma oba ebigambo ebyo gye bikoma, naye ng'ojjako osobola obisanga mu Al-Majmuu omulyango ogwokusatu ku namba 296. Ensobi ey'omukaaga, bw'osanga imaamu ku maviivi oleeta takbiira mmeka? Emu oba bbiri? Bw'osanga imaamu ku maviivi oleeta takbiira emu oba bbiri? Ekibuuzo kino kyabuuzibwa Sheikh Ibn Baz n'addamu bw'ati: ekisinga okuba ekirungi era nga kye kituufu ku mugoberezi kwe kuleeta takbiira bbiri. Takbiira esooka yeggulawo esswala nga nayo ebalibwa nti mpaji, era ateekwa okugireeta ng'ayimiridde bulungi. Ate takbiira ey'okubiri eba emutwala mu kukutama, eyagireeta agenda kukutama ku maviivi. Naye bw'aba ng'afunye okutya nti wannaaleetera takbiira ebbiri eraaka ejja kumuyitako, olwo takbiira eggulawo esswala eba emumalira. Amakulu aleeta takbiira emu eggulawo esswala, olwo n'akutama ku maviivi okusinziira ku kigambo ekituufu ekyabamanyi, kuba takbiira ezo zombi ibaada nga zikuŋŋaanidde mu kiseera kimu, entono n'ennene. Kati ennene neeba ng'emalira entono, era raaka eyo eba ntuufu ng'abamanyi abasinga obungi bwe bagamba. Nga osobola okusomako okubeera nti onyonnyoka ebigambo ebyo, soma mu Bukhari omuzingo ogwokubiri ku namba 217 ne 218, oba osomemu Al-Fatawa ekya Sheikh Ibn Baz, osome okuva ku muzingo, oba osome omuzingo ogusooka osome ku namba 55. N'olwekyo otandikira ku ki ng'osanze imaamu atandise esswala? Abamu bwe tusanga imaamu ng'esswala agitandise, ffe tusooka na dduwa eggulawo esswala. Kati ogenda okumaliriza edduwa eyo otandike okusoma Al-Fatiha ng'ate imaamu ye agenda kukutama ku maviivi. Kati oyinza okulwawo nga tonnakutama ng'okyasoma Al-Fatiha, oba obutagisomera ddala n'okutama bukutami ku maviivi. Naam, omu ku bamanyi ayitibwa Ibn al-Jawz mu makulu g'ebigambo bye yagamba nti omugoberezi bw'ayingira mu sswala nga teyatandise na imaamu, atandikirawo butereevu okusoma Al-Fatiha, edduwa eggulawo esswala agireka. Ebigambo byennyini bisange mu kitabo kye ekiyitibwa Talbisu Iblis, osome ku peegi ey'139. Ensobi ey'omunaana, okulinda imaamu okuyimuka olyoke omwegatteko. Okulinda imaamu okuyimuka olyoke omwegatteko. Baganda baffe abamu bwe basanga imaamu ng'avunnamye wansi, bo kye bakola kya kumulinda okutuusa lw'annaayimuka okunona eraaka oba okutuula tahiyatu. Olwo nno nabo ne balyoka bamwegattako. Eyo nno nsobi nnene, ate bangi mu ffe tugikola. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu yenna abansanze nga nkutamye oba nga nnyimiridde oba nga nvunnamye ateekeddwa okuneegattako ku mbeera yonna gye mbandiko. Soma mu Sunan Bayhaqi omuzingo ogwokubiri ku namba 89. Ebigambo ebyo mujja okubeeranga obisiŋŋaana. Wa barakallahu fikum. Naam, omuntu bw'atandika esswala ng'abadde mutambuze n'akyusa enniya, kiramulwa kitya? So nno ekibuuzo kino kyabuuzibwa nti omuntu bw'atandika esswala ng'abadde mutambuze n'akyusa enniya, kiramulwa kitya? Omuntu bw'atandika esswala ng'abadde mutambuze ng'abadde agenda kusala ku sswala eyo, oluvannyuma n'akyusa ekirowoozo, amakulu n'akyusa enniya ye ey'olugendo, olugendo olwo n'alusazaamu ng'esswala tannagivaamu, alagirwa esswala eyo agijjuze olw'okukyusa enniya ye, era esswala esigala ntuufu. Era abamanyi abamu nga Imaamu Shafi, Ahmad n'abalala
bakikkiriza nga bagamba nti okusala ku swala luba lukusa oluweebwa omuntu ng'ali mu lugendo oba ng'ali mu safaari. Kati singa enniya y'okusala ku swala olw'olugendo evaawo, aba takkirizibwa kusala ku swala, wabula esswala ye eba ntuufu. Kati olwo kyaba alina okukola kugijjuza, kuba okugijjuza y'ensibuko ate nga ly'etteeka ly'esswala. So nga okusala ku swala kujja nga kuliko obukwakkulizo ak'okuba omutambuze oba kugirako akakwakkulizo ak'okuba omutambuze. Kati buli lwe kavaawo tuddayo ku mbeera yaffe ey'okujjuza esswala eyo. Osobola okubeera nti osoma mu Al-Mughni nobeera ng'osoma ku mulyango ogwokubiri ku nnamba 266. Naam. Katulabe okwawukana kw'enniya ya imaamu n'omugoberezi. Okwawukana kw'enniya ya imaamu n'omugoberezi. Tewali kyawukana mu bamanyi bonna nga bakikkiriza nti omuntu asaala esswala ya sunna akkirizibwa okusaalira emabega w'omuntu asaala esswala ya faradha. Nkiddamu, tewali kwawukana mu bamanyi bonna nga bakkiriza nti omuntu asaala esswala ya sunna akkirizibwa okusaalira emabega w'omuntu asaala esswala ya faradha. Ekyo nno kiriko obujulizi bungi, obumu ku bwo bwe buno wammanga. Ngenda kuwaako bubiri, ng'akasooka sahaba ayitibwa Abu Sa'id al-Khudri anyumya ng'agamba nti lumu waliwo sahaba yakeerewa n'asanga ng'esswala y'ejjama ewedde. Yakeerewa n'asanga ng'esswala y'ejjama ewedde. Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'amanya ekyamukeereya. Oluvannyuma n'abuuza abaaliwo nti ani asaddaakira omusajja ono asaale naye? Abubakar n'agamba nti nze, n'ayimuka n'asaala naye. Era nga nakyo obujulizi ojja kubusanga mu Sunan Abi Dawud namba 574. Bwe tuba twetegereza hadiisi eyo obulungi, tufunamu oba tuyigamu nti sahaba yakeerewa esswala eyo yagisaalanga faradha, ate ye Abubakar esswala eyo yagisaalanga ya sunna. Oluvannyuma lwa Nabbi sallallahu alayhi wasallam okumulagira awamu n'okubanga yali amaze okusaala ne Nabbi sallallahu alayhi wasallam esswala eyo mu jjama. Ekyokubiri, nga bwe nagambye tugenda leeta obujulizi bubiri. Obujulizi obulala, lumu Nabbi sallallahu alayhi wasallam yabuuza sahaba ayitibwa Abu Dharri nti olikola otya bw'oliba okulemberwa abakulembeze abakeereye esswala ne batazisaalira mu biseera byazo ebituufu? Ne mubuuza nti ondagira kukola ki ku nsonga eyo, oba ompa magezi ki mu mbeera efaanana bw'etyo? Nabbi sallallahu alayhi wasallam n'agamba nti gwe saala esswala mu biseera byazo ebituufu, bw'osanganga nga basaala ng'obudde buyise, saala nabo, mazima esswala eyo gy'onooba osadde nabo ejja kukubalwako ng'eya sunna. Kitegerekese, soma Sahih Muslim namba 648 bwe muva hadiisi eyo waggulu. Obujulizi obwe tulabye bukkiriza omuntu asaala esswala eya sunna okusaalira emabega w'oyo asaala esswala eya faradha. Wa barakallahu fikum. Tujjagira nga tukoma wano olwaleero. Omulundi omulala insha Allah tujja kubeera nga tulaba omuntu asaala esswala eya faradha naye akkirizibwa okusaalira emabega w'oyo asaala esswala eya sunna, nga bwe tujja okubeera nga tubiraba insha Allah. Wa barakallahu fikum. Tumusaba Allah abeerenga atuwa okumanya n'okutegeera eddiini ye, era tumusaba abeerenga atuwa okubeera nga tukolera ku ebyo bye tuba tuyize. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.